singa oba oli awo bino byonna tubyogera nga tuli mu ssanyu fenna nga tuddayo emabega tuddayo ketuddukanya mwana yava atya wano ogende Sweden yatambula atya awulira otya yakomawo atya byonna tuya tubyogeramu naye atuuka time n'ogaane kati ntandikidde wa mukama kwebaza kintu kimu Katonda ye bali okuyamba namukuzaalira najja mu nsi n'amuwangaza eri ebbanga ife ababadde naye bantu banyi batukubidde amasimu naddala nze noono nga balowooza obaffe twagudde eddalu ebyaddala abadde batukubira essimu ngaamulabika okuwa kati onaye adde tanaakugjako mu kamera bamuyita Saala naye abadde mukwano gwe nnyo nnyo nga basaagirira saagirira nga babeera awo obadde omulabanga era ono ye abantu badde balowooza oba yabadde ki Saala oli bulungi ono ameeta babi je muyimbi tutambuddeko naye naye abadde ayina gyadduka n'agamba sinabagira kampitireko awo nabeko nange kuba twali tugenda oziika naye nga ayina ebimutawaanya n'atasobola ngaakatuyitirewo okwo tukulabeko oba oli awo tetusobola kugumya bbanga lyonna naye naffe benyini tutula wansi ku myaka gyaffe nga bw'ogiraba tugaba kiki kye tuyinza okukola bwoya muki bwe tusobola okukola ki kye tusobola obeerawo mu buli mbeera twandibadde tusobola okubeera nga buli woowuliramu akakuluma ng'olina eddwaliro mweddukira nga tulikiryalinga singa tuba tulina obusobozi kubanga byebimu kwebyo ebintu byabadde nga abeera awo n'agamba tambulika nkubiddeko naye teyewulira bulungi naye tumalize mangumangu tugende tumukole ki oba oli awo byebigere bino ebituleese olwaleero tetulina nnyo kyamaanyi twagala kuzza mu bulumi kuba naffe tubutulunyigiriza naye abantu abasinga adde bakubira nga bagamba oba oliawo ogenda olabeko mutabuliki yagumye mangu okusinga ku ggwe mugende mumulabeko so tugamba katujje tukulabeko ate bw'olaba kunze egamba ate naawe oguma nonga ti oba oli agumye nayekwakuwaddemu ate singa osanga nga njibi ate kikukola kikukosa nnyo okuyitiriza ddala kubanga kubafuna funa naye nga si byangu naye nga weekwasa Katonda n'oguma gwatulaba nze tulaba vidiyo nakati mbadde mbeera ku ssimu kwe mbaddeko bonna obuzzayo ku TikTok gonna ngulaba nkubuulira n'oguma eraba nti ndeba kati nkole njala omutima gugume olibonaga sijja kulaba oboolyawo oyogera n'oyogera nomala nti kiwedde nze ndowooza ekibadde kisinga n'otubonyaabonyaffe nze n'ono twagenda olwamuva okuziika nze bwe navaayo okuziika ku sande nalowooza nina obuvumu obusobola okugenda ku rediyo nkole naye ngantuddawo babiji tayimu ya yali ebulayo essaawa ngaemu ogenda ku mpewo bandeeva omumanyi bose wange yansanga nkutamiridde bwenti teyategeera kikyaliwo ankutamidde naye nga amasika gantuluka nakolako kukifa naga omanyi yenda ewaka kati awe nadda ewaka bwenategeera nti mutuufu mbadde siri strong enough ogenda ku mulimu ensooka nzira ewaka malayo ennaku zange zemmazeeyo bwenagendedde ku bitanda ecupa amacupa ku macupa naye nga nekitibanze njaba sikikola ki sikitegeera enzijo njo nna emisuwa ginnuma mbisoye naye nga bakugamba ng'owuliranga munda muli eri ng'owulira kankanirira bijaketi
nsoka nilalikia na mwa na lwadde biki naye nga amoke tugumira wamu na mwe tugeza ako kwe kumakuma tugeza ako kulowoza ntusobola okwerabira amaawo acheche amaawo chowe tulowoza naye nga si changu abasinga oli akubya na gamba mugume nochulya nga chikugamba nenga chinene muko kuchaye kya lowoza so sense okulaba ko wamu nange mune sense okulaba kama ye bali kukuuma amina we bali mutuzalira kali bannanga kyetuna abatusobodenga kinza okuba kiri alo ku kipomisinga n'ebiseera ebisinga kibeera ku wansi wa mutima gwa muntu nze Mahamudu alina ennamba yange era yankubidde naŋŋamba nti mukwano gwa Ayise Majja kati twafuuka baalugana Mahamudu Mahamudu yaŋŋamba ddalaenga tisoke ajje mwaniri alabe n'awaka oba talabangawo twaliwoyade bakolaki eyati ku lulimu naye ye wanaawuliranga nga mutufu olina woolinga oli sitaaka mu ngeri omu oba endala ankumi kinaaba nsobodde nga tunaagezaako okwegatiiragatiira kubanga sisobola kikugamba nti kino kyensobola okukolera ekyawamu naye kye naabanga asobodde oba oliawo saalo olina kyogamba saaluwanga manye gwe olaba nze wali wembeeredde museremu nga bw'ombuuzi ate n'ogenda wali eri ate bimu omanyi okukubisa omutima negusituka tutunoowe netukale nga gwe tunyaana mubiraga naye weojagala ate ogende kucyungu kitunsa omutima nbakusikayo memoriezessanyu zokka kubanga ye buli omu ekizibu oba ekirungi kya mutabaniwe kibadde kimu nti buli gwabadde asisinkananga abasinga bonna balina memoriezi ze oli ayina ekifaananyi ayina ne vidiyo oyinza okulaba nga ataddeyo ekifaananyi olaba ayinayo ne vidiyo ate nga vidiyo gyatadde mu mutima mulungi buli omu abadde amusembeza nakugamba nti kati gufuuse mulimu n'okeera ku makya n'ogenda n'oyogera n'eisima nga gwe mulimu gwokolakwogera just atfuna musente ngaomuntu akubuuza n'ogamba bannayinza okwogera gwe mulimu gwange nga isima yakukoleki nga bwetutuddewa nga bwetutudde wano naye nga ffe tuli mu kukola abadde wamanyi amazi ya isima enakuwaza nnyo omanyi kyabadde buli gyoleeta gyomuteekako abanga agimanyi yagisomerera kiki kima wonaomuteeka n'olaba nti akoze egi kati ife twatandika sho eya bagiyita kiva ebulaaya ng'ebyokusaaga nga tutudde wakati tuli mu kwogera birala nemugaa naye lwaki tufunayo olunaku netwogeranga ku bulamu bw'abantu abaliwa ebweru munange she erabika okubanga obankugamba entya yatandika ogikola emirundi nga gijo gijo nakomawo naŋŋamba omanyi nze ebya politics mpulira ddala nga wano wempulira emirembe abantu bankubira baŋŋamba va ku bya politics kola biki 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 ngaakakkanye ngaapiikinze abantu bamwagala najja nakwatagana nono ne bakola shows endala yali ayagala okubeera mu media naye nga tasobola kutandika nga yenaye weyakwatagana neisima netutandikaabantu nibatandika omufollowinga n'afuuka nti kati amanyikiddwa mukyalo ekyo kibadde kyamaanyi nyekyo kyabula nti obulumi obwo tebusobola kuggwaawo ozizaayo olutamba emabega n'owulira nga bannange emoriz naddala kati ezedubaayi ze bannange katonda ansaasire naye yakoma wano nga budde dubaayi nanyumiza weyanditira makanzu ndozi nfuna nagamba taata badde dubaayi nabantu bansanyuke ate tunamulabanga nga motoka emututte bamuwaniriza nzijukira bendera ya uganda kikoze ekiagenda ekisaawya yagenda n'ekikopo oba mmere ngaagamba mbaninga ŋŋenda kikopo gandi kyali wange ŋŋenda bankozeekiyayitewa kyogera kituufu yayitewa nekikopo ekigani kakikwate mangu nnyo obudde bukozeeki kubanga emboozi yali tayagala akyatulaba tayagala bwiggwe ngaote budde bumugenzeeko n'akikwata mu ngalo bwe twatuuka e Dubai yagamba abategesi nze njagala tuula nzekka
umoto keri njini malai njini. Maji leta nani mpango? Maji leta rama liza nangamba na wetuula. Tuaji geni ramuaba. Asatu. Era tuasula fena motero yem, room yem. Era anga kizu ya gamba. Isma yina comradeship. Ngaimu veda bane. Wetwali. Wenange nondo mwebanange awabajja mbafira ko. Era wetwali tuva yekire ekyo kusanga munana tugenda kukisawe. Isma kastoba ngoli wa mchinu ichi wote akutte kakala musala bundi. Mwa mjaka sotanae. Chafuleka mariga. Oyele chile chwe ya tuku wata kumukono basatu. Tuwe kwata kumukono nze keizi. Na ye. Na wakati mamufuse. Balu ganda wangi. Netu simbole ntuge na kuchisawe. So. Minji nyo mganda. Vitu solo kuongira kumugana. Nga sibi vi. Na ngenzi we baddeloza nti wabaddene bibi nga sibibi nakamu wabulanga birungi byokka nga sibugamba abantu byogerako wabulanga birungi byokka neze ntalo zina za baddene abo mbusima ibayimbi nabakinga bamane besinkana neboogera babiji oli muyimbi ntalo za muzibera ziwiyo yaddala era bamaliza ne besinkana eranze chenali ngamba mutima gwange nti abantu abataisima bamalira bwerera manyi ga kumaka isima. Isi ne wayomba nawe kumacha kusawa nya. Zige ndowe na nene da chitabili. Inga ya vivu nde kondida. Ela baba mutabandi mugambia mugambi iti video. Jijie yo. Oba jietonde li. Oba wetonde. Yandie tonze zandi genzo wela nye chitundu. Inga tali vera. Kwa ya demu. Yete ya biogiri. Baluweze taina kusungu ya biogiri ramu. Oba ya li video nga yenyezi za vantu wa malila wele la masasi gawu. Kubaza anti genze wela nye chitundu. Inga kacha baliko ya demu. Ngecho ya chibude kunde. Mwatu nze muduwaza angi. Olobu gumu nukulaba mungu chagize. Niranga mati. Hava mutaba nuti. Zensaba nyo. Kukubanga kukatonde ya lungami. Mungu hava lungami. Basiramike. Bakwe mungu kwa hava. Balimi hata kutusa kubala la volumi. Ndozo mfuna. Mbasa vila nyo. Katonde hava lungami basiramuke. Igamba. Hata hali mikutu. Boba ni mate kutusa kubala kuchi. Kuhulu mingai watusa kuchi. Mkubuli. Wakandi mbasa sinda kumunamba. Kwa mbasa nye. Nye nisaba katonde. Bana hava lungami. Bani miate kutusa kuwala kuwanga za chetu seko nchi manji. Ati sahala ati chetu koleji. Chetu bachongene kumulala. Ikuli mba yeduwa yukanze. Yedwa neenguma. Neenguma kuluwa. Sobolo kubila kutake singa nange. Na ati nyo nefede ya tuja langa. Sobolo ujabula nduwade. Ujakujo ntitara isi mulaba. Omanyibu ujaba ntu avilu wako. Nunga ha. Obuzi wajia soko ya sukila. Ngata ina kukolo waji. Kwa kwebu miya katuonda ni mati. Kwa kwebu miya katuonda ni mati. Pane inatunulia mwacha kumacha mze nari yugu tuwaliwa ni agenda mwacha tumunaziza ni ngama agenda kweba kila taka ni mta mtawani wangi kari ni mba anga uuli la mulingo uuli ya tabu ya amai kwanga kuolo mze mwela kune mkua kama asochi agasemba yo ila nari wonga nzinga ugama nembira ila nagamba bali ya babu naza nengate ndimu mativu ila nembira wazanyo che mungu lide kumana wange mungu naziza matide na bagamba keri ya naba kwanza msilamu tafuka kukulabi lwako kuchabulambu zinti bamulabi nga afude kasa tumuzika na kukula tumuzinga na kumuzika ya umutima ni kukula ni kukute ila atika tuna na mkulela enti katike nungi bane tumuzika mchitibwa ati musaba tuzi kali neba za kusho iyo na tika tika ya mukama baga tagira chimi ati waluchi yale nga mwenene muja na laba abana nga au alhamdulillah iku ye kubanga yali kwa amani bakubanga zinagala bila kuna manya ku mukati mwali mumanyi nenga nga mzadi nga sikola ji kubanga kati nza kulanga ati isima ye yali nga kati nze nali mfuse mwana isima ya antwala era yoyakubanga isimu
tatu lida wa ngangamba jati toyogera ndieri ndiyangu wagambia jega ni nyoba bode nensali nzija nituka ndozo mfuna gasagara munyize tukanga taliwo tanga tayagara butanda bako chacha choli mulwani ya gene yabade atwali nakaso genda kaso mudwaliro namwe wamanya ila wamanya ngati bulade linga kutata mulwani tayagara ndwale ko dala ila hiyo giranga ni nkupule yakomyo mulwade wade kujanyaje nakaso eh nene mugamba tuveyo ngaba sera ogenda kula ba doctor kwanza usoka kusasura mitwala musaba waisa unakulumu era ngatula mula ba izo sera ze basaba era no dendo no le bangabe ninga isima iyo sente nyingi ukukwala make sure ka bifana ni kuvwa ime mitwala na mwe ndula banga na mugani afadhali zikangendewa wa doctor wa abudde njaganya ngo gani tata sagala ate kula banga kuzeni ndozo mfuna nimuga ntsi I'm proud of him obulichimcha badda akola mu bulamu Obulamu bwe abadde ayagala nnyo taata we ne maama we. Ebera byonna badde abikola. Nagwa toyinza kuzzaawo mukwano gwe. Oli abakulya emembo. Toyinza kuzzaawo mukwano gwe nange bwereere. Gwabadde alaga okuyitiriza. Gwe muyitiriro. Kubanga buli kalungi konna kakwata. Taata. Hajja tetwali ku streets ze Dubai. Adde nyumiriza abantu n'alyoka anoonya abaya. Ajiita abaya. Ezo. Sizeza abaya. Nazi nonya ku street ni bamugadza mwana na mugamba nti ati bazira nyene wafe wano bazitunda gundi mitwale 5 ngeje Uganda ageno tukoyonga ya mitwala aga agamba ai obaya kuletera kachi aida we yayingira mugunda ga ino ya ajati ina no buntu yaberanga nabo obu yagulanga ninga bwatu watu tujja kulima no waliwo buli mtu ali tubwera bidi bo yaje Dubai tuwe tumaze ukankati ebu sweet sweet yabugula kugendwa tukamangunyo tate kanzu zezeno njagalo obelengo nyirira aya bambi abadde ape naye mubulamu abadde ageza ko ebbanga eryo katonda lya muyitidde ngageza ko kwesanyisa mu mutima nga buli kimu akiraba kidduka speed nyonyo tola video okutola abo bulaba ate tola nti bukuzamu ate muli kubuzibu following anyo nafe nfe tudu ate tufaba munga tubira mu nafe mu yetulimu kale mu videos nga nafe mwetuli ajati musanyufu no kalaba nola bakalinga museka nola banga museka lugamba taliwo ina kwezimu ngazi twade tukolanga lwakuna na lwasandi olwokuna ne lutuka nofune chiyongo biru ono yabada tukubiranga simu amaliriza live tugendeka ne musimbula ku sandi siwe lwa lero ina kwezisingo zito wakati mu bulamu sofa zebiri ateka tonda atugumia waliwo ndoze ne wasembe wano wanafeka video atena ngenenda bali yakana kusanze mu nyumba ye kano nti nkulete de kano leme kuta wanango oteka nti olo mazula na akasi akakano nuku akakabera okumfuna akalinga okutandikira okwambuka mkwe yakamwe gwe yakalira mukasawe na sanyuka nyina bakati omwezi taka ndaba taka kuziseza kwage na kenzi baye katigende torema Era abantu banyi ndakala bizi je kulimura aina memory kubabwe ibadase badase imayi mulabe linga akamukwasa si zamani alina atengeza kwa yenge zinga akala wakala biye ningamba rabo msajje mikwano jonna amuwadde ntisagala to okole na kaninga bwere ngawerega bazikiriza ati kasaba ntamutamuza ekwakiriza ngati tebina kumutawana labijeyo naye nze abantu bempulira bonna nabebweru okunyumezaako mutabani wo nti abadde wa amaanyi nabebweru benyinyini bafuyizinga omuntu akukubira esimu n'akugamba nze nafiirwako muzadde wange naye ndabi kukubanga isima nnumye nnyo n'okusinga muzadde wange yababeza beza mbera le stress nenteka ko isima ne ko nabagamba sara otukomawo otutwale je bazika isima tukoleje tulabe abantu abali tumanyo bechinja bagunja bagazimba tumanyo baba bagazimba bagazimba mu busiramu tuga tugula bloka obagala nga gafanana ekugayonje bagateka kene mera gonaye kitsolo kola tugula zene njochere dalo bulungi natugeetoloza
kozi kati nalabye wenagenze ye nalabyenga abantu bebajja okubuuka buuka kale bali nnya ne gata kyeta gatu tulengsemde tulwente gakwata uli ko gabeerawo nenga oli singa badde okuzika omuntu omula inna tagasobola ati kusamba kubuuka ko wano muku osobola gate kamoko wano tugaka halayini ne ganywe twino ogayi yamu gasobola kutegeera after 40 days kati anti bikulu byena bitambulira kunze nenze kasambe bitu bijja bilukanya mpola mpola tulabe bijja bikole ikazi kirungi woli yagate tukole bwetu girene bwetu bwetu nenze isola lemererwa tisola lemererwa abadde n'abantu banje bamwagala tabantu bamu batutukirako obwoli awo ndowooza enamba yo tugende nayo kubanga waliwo n'omuntu akuteeraka akasente nga katonotono Olaba babere eri mu America bankubira essimu. Nkubira essimu nyina kukusima nyina kuna wali nakwebaza nakukungwa bwegere muna nga kitalo. Nenga tongalira. Nga yenna amanyi ga mutabani wo. Jinyigere zero musabu zire. Linda kasoka pe kugola jikunyigire nga terimu. Bajogere ne mukame. Bajogere mtu bazi. Zero musabu zire mu. Nyanya emu mwenda mwenda nya. Yote Muhammad. Jati wange kusasidde ko nnyo munnange omanyi kitegeeza okubeera ng'omwana sitava mugwe naye ng'akwagala okusinga kubanga akuze naye n'amukuza ng'ate nga tewali kubanga esinga abaana betuzaala fetubeera bastepmatha batayagala kumanyira ddala naye gwe nga Hajati omwogerako kuva ku maama Dala. Nyinga nebita bya kamera tutulenga tuogerenga munga abantu tuweranga tutule ali de enonye ebasande runo nsazeewo asande runo tubade tulina kubera naye banje bade bagamba leta yo akili omuntu asobola okusigalanga akola yesho jitubade tukolanga ningamba nga basala wakiri tugendeyo tuweyo luno nakutunyimiemu kona kubanga abantu basinga kibadde batugamba mugende mubalabeko mugende mubalabeko nenga naye ngambo batunakutuuka ko tutya tunatandi nabo tuuka maziga ngatingi echo chintu isubuli yao botata nkula nnyo olu mbiuli tani ebifumita omutima munyu miembozi nolanga nungi nungi webale mutu zaalira fena tukyusiza obulamu tutambuddeko naye tubaddeko naye tubadde n'ebirooto bingi katonda bwatu bwe yakoze eki yasazeewo asinga bagamba ayinza okuba nga yateekateeka awo nga bwe kirina okukoma naawe ky'omufunyeeko olandizeeko abalala bwotyo naye nga ffe tuli proud of him katonda amutuwadde ebbanga lyamutuweeredde atusembeza atwagadde ng'abantu abaddala nga baganda be yo ochulira ochiraba nga wechiri neno banga achulira nga kitakola nga wechiri adai na dokita we adai njogera na inga ngamba nze naganya okukikiriza olaba dokita wako gambira nti yaganya oku eh bangu bido asimu maji na ye eti nganyo kiteeka mu bwongo nti kituufu era sigenda kiteeka mu ebbanga lyonna ne videos of course zera zijanga eza buli kaseera katonda addaki atuyamye nti kiri eri kyagundi ennyinnyinnyo tebakikomyawo nnyo
ekyali wo kusini bakomyawo nnyo ku video winga ayogera katona kya tuyambiddeko oli awozadde bakomyanga wo nnyo bilisi bakubye bisinga tukakasa nti kituufu so byebyo muzeyi wange nacho yagala ogamba y'abantu batabani bantu bazukulu bo batabani bo mu kaseera kano oli bati mbagumya ndine yanza nnyo kandi era kisagala mu kikomi okwo neyanza nnyo mutima gwe mundaze kuba nze nali simanyi mikwano gye gisinga ne kati enjirabye nga yali tayagala nnyo tukusemberera ennyo kuba akimanyi omanyi ekyatuuseewo mu kaseera kano nga afudde bakugamba kino bakubuuza kiri akubuuza biri kati bebaali beewala ndoza jjukira bwe twali mu kuziika era era mu nti wali otuuse nga osembedde yali akkiriza otubiyita naye baganda be bambi ne bagamba nedda era twagala omusaasira ku mukyalo yali e Bungereza saamulaba Kongo mu face to face naye namulaba titwali ne bbaawe bambi mwami oyo twagala obasaasirako bonna twegumyegumye ffenna ka tuli mu kukkiriza tutambule mu maaso naye tusaba muleme kumwerabira ekirungi bu vidiyo bukyalimu gw'owulira nga kikususeeko ngaolaba yagezaako okuzza engulu kalabe ka vidiyo ako kajja kubeezabeeza kubanga ebisinga yabyogeranga nga biri mu maaso nga buli kyayogera kijja bbeerawo era ojja kulaba nga yafitting okubeerawoawo tujja kwegumya ffenna nze kasana tunuddeko mu kamera onaku olw'ejjo nemala essaawa emu nga n'ekitundu nga sikaabye nemanya ndabika ntandise okuguma n'olwaleero mbadde nsuubira okubeera nga nyinza okukaaba newe ntuuse wano ndaba kirala nnyo kirungi se omugume ffenna tugumire wamu tumusabire ate buli lwoguma n'omusabira n'omwogerako ekirungi ne kano naye amugaziyiza kabbuliye naga nti olaba ensi yonna ekibisi kiraba otagira mutalo lulyawo ngaomulamu talina kyali talina tiwankomeredde sirulabawo so ebo ttiimu gye tubadde nayo mbadde ku lusegero we bamuyita Medi ninayo wange gwe mbadde nkola ne bamuyita Yisa tasobodde kujja alina dduwa ne bagenzeemu noono omukyala Sala Yenza nange bakasuku bakasuku ba Jenkins Mukasa ba Zanero waliwo omwami mukyala bamuyita za Hadija Kigozi Kauvini Kayanja Kaye Wisdom awo ojja balaba nnyo kubanga be bantu babaddemu nomala wati nti oluusi babeera basaagirira bawanga abeerumba naye nga one team kubanga goole ebaddemu ngeri emuoba endala so just naffe twagala kwebaza Katonda okumukufiisizaamu nawe n'otubeerera mwangu oba oliawo bandi badde bagamba toyogera alekera awo okola biki naye tusembeze busembeza munnaawe mera usembasembeza temuba ukutya mulyango mugule era nobwotugandi nze ngenda waki Muhammad Kasajja yose yoli yagenga mutabuli nekwe gamba buuza Muhammad Kasajja nti kali yewe gamba naye gono ngali ah olaba nobokire mwato nobokire mugani njagala wa hajjo liwo kire omanya ndi okoze eki otuse era nobuuza ku nti ah wakagoyo tewali buzibu tolina ne wali buzibu Kasajja sina mutawana mujje tunyumye ate namuwe mujja naffe tufuna obuvumusaba Mungu amusaasire amukendeze ku ebyo omanye byamusobako ng'omuntu kubanga ffenna tusobya ate oli aleme ekifuula nti akikulirize amusaasire amusonyiwe amusaasire naye n'abataabeerako naye era naye omuntu message eri akugana gamba mbadde simusinkanangako naye mmanyi kyabadde akolaki katutte mbere yatuma ekyemisana tukimali mwana abaana bazzeeko nga bazaale ekyemisana nga nti bannange nti yasiibye kati ffe tuli ffenna Medi era mpozi wanayitanga all just weekend tetwala bisuubiza byonna byonna buleme bituukiriza ne bukigenda kwekolanga ddala era kijja kwekolanga automatic ugambye nga papa olumaliriza interview misinde kanya kegendeke era abantu baabo balaba dooni ng'esibyawo ne balaba nga ne bamanya nti
tata wa mtabuligi ya kuze ya tuuse mboga la mungi tata wa mtabuligi ati ye ulaba ni wabange nebe kola haa uchimwale dekabili mje mama uliote mele supidi ya kuze iji mwacho ija kulima kubana okutuka wano ila mwamusubida ni kubana hapo naba na hapo Uganda isima ni wajanga ina milioni senta zimalo ngazita tazi mpadeni ya mwana kukwate bili ligamba so kabali mwana ndunzo kutu na wadi wana omwana gobo fana ntuba kana kato takafudo sigani kwata lukume oleba kasi mbebi yesetu gazi cha so ka mkuburi aliye asikali butsisi wadi noganuga yeje chitoni luza chimuli mu mutima gwe mugabi nyo mkuburi kitwali ya Dubai na na tugamba tusaze na saza busaza bakatsa we bayina memories into sera muntu buli ajjana oka bana speaking abana nitegeka bamumanyi kicha agenda ko bakolera bienje betwandi yogedde nawe na yendo za mulutu na yo budde tutule togeremo ko na dalu gendo la follow lu yagenda ya mu Sweden bazadde nga mu kibayisa kityango mwana agenze akoma watya tujafuna yo ko budde nga togera ku ebyo ka katugongedde okuguma nenza ate bintu se wan tugume ninga arabanga isima nkulaba mu kye kifana nche nnini na bila dalango linga nzali dedala dalala so ndi ape na ye katonda ye bale mukutuyisiza mu cho choncho gedde milioni ne milioni kuwanga nchiraba kirabira dalala sala ego amina ajati wange muna yendo bakwogira ko ne uruza abantu bakulaba bakumanya ne fefa bakumanya basobola kutegira kwa danga wazanga chimu aja takuita kapenso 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 kale aji echi msana chitambule bulungi amen katutwalo uri abada tudao ya tulio bubi okay kale wa mutwale kututu chali funa kale neri ebina ababibula yokunakwana ona tunayo tukwatagana ngiriye mu bendala byonna byowulira ukyowulira nti dala kitufu wekina nemiranga sala anachi anachi so anachi so wekina tulemerera tujja kuwa tulemereddwa bya dala neche tunaba tusobodde kino kyogera na mukame kuwagiza isima bwabadde nabo abantu abaagala isima ensi n'ensi munsi zotawuliranga nako temubira abalu nga kibanyiga temugananga tetusobola gamba nti eduwa ya isime tuse ochogera bwogezi mu kamera isima abantu abadde bamwa tetusobola gamba nti eduwa tuse nti oba waliwo buvunaanyizibwa nti oba hajati mulwadde oba tata mulwadde tetugamba nti twagala tusabirize tetuli mu kusabiriza naye nedda gamba nti embeera tesobola gana kubanga amoteo ko faba babiri oba abasatu abantu abamwagala abantu bamwagala bangi bayitirivu era embeera tesobola gana abantu bagamba bugambi babi yali yakuyetinga emikwano gyo gya mainti gya mujuna gya mainti giriberawo ndaga katumunaye katubaleke kale kichimsana kitambule bulungi mwe bali twaniriza at least tutegedde nti tuli waka mwe mwendu gafo gusoso okujja officially naye tutegedde nti tuli waka mutabli nze mpulire sanyi mutamani kirungi nyo pulira nti kati tuse watu era buli enda awulira nga waliwo ekiyize nga tujja tutuulakama akuwangaziamina namwe abapangalize amina ajja ati mukama akugumye munnange ne baganda baffe wenna abamusaabalaba amina amina kale naffe tweyanzize nyo bannange tweyanzeege kujutulabako ate ne mutakoma ku ekyo ne mugati kano bekazi eki sajja huyo ledi yadatu ganti abadde tirango shopping nga wabu mwezi kati mwezi naye ate olaba omulayi wakwata olusaniya luno lwakwata speed yaluduka nkulagane za leta ziri olusaniya na saniya zineza abantu wadi wati isima obulamu bwe kwata bajita chene okuka yo mu packet KFC nola neno ya tata inu mama duzo umumanyi eyo yende waye ba detali ya nyobi ya mtu naye mtwalie mtabuli wiyo gola wanonyeta utali no rumala buluno gunu lwa mama
Mune fetu bima ije babikola ki? Fese mula bula binga azi. Wanwe mukozenga baside. Ye. Gozinga singo mula buze badwe. Yasemba. Yasemba si aganti no ya ajati. Mama sipi. Temujikwata po. Tumimanya nendo zo chila. Ndo zo chila. Tedi cha. Tetu vela yu. Omanyina. Omukwano mwitiri. Tanzo kulana. Kari muna angi. Mebali vedala. Ngwe ako mukapu mali waliwo tunuli ya gwemali baba waliwo mvuka no mali kakati munange munange guma guma tubirewo ngati tusambuze obulamu mungu bwato byagera basabye banange byanzinya toyanzige guma fenna tugumi ari ndafika tuyongera kugumira kumwe ayine mikwano ejija ne gitulabako kugumi